Abange, mugamba tetubuze. Luno oluguudo lwe tukutte lwawa? Ffe tugenda Mpigi. Eno waliyo abantu eno? Tunuulira embeera gye lulimu. Laba ebinnya ebijjudde wano. Laba agawompo agali ku mabbali. Tunuulira ensiko erwetoolodde. Mulenzi afaafaagana ne maanyi ga kifuba. Olowooza totuuse okugikulula obukuluzi? Kubanga ku kyendaba wano toyinza kugivugirawo. Ab'Empigi, zino z'enguudo ze muyina ze mutambulizaako ebyamaguzi. Sorry, abakulembeze b'Empigi, nammwe wano we muyita oba muyinayo ezammwe ezitemyanga abantu? Feno nga Soul TV wano we tuviiriddeyo ne tubajjukiza nti buvunaanyizibwa bwammwe ng'abakulembeze okusitula eddoboozi lyammwe okulaba ng'enguudo nga zino ziddaabirizibwa okusobozesa abantu bammwe okuzitambulirako obulungi. Area awareness ne basimba eddan buli lwa bbalaza mu munnyo ku 3 Soul TV omunnyo.